mulaba BBS Terefayina na maulire joto badde nze Sulaiman Sebogwao eranga kadde kano nkweza buterevu nga nsinzira no maka ga kachiko aka State House Anti Corruption Unit eranga njaga kutegeza nti chigenda maso redusisira rabaizi abasoma mu matendekero ne masomera genjaulo mwebali okubanga temu nange bavayo kulabanga badi bettinga oba okubaganya birozo kubatia engeri kungerichi enguzi genzo kubanga temu nange erwanyisibwamu nokubanga te etuka nefuka lufuma mu gwange lanzikiriza negate ko mu kubategesi nga yemukwanaganya wente katekeno Ivan Munanura tulabenga tugena maso olipitade ku BBS Terefayina chichi chemugenderedde rachente katekeno mujizambana abatawa masomero ngabwe barugera nti emiti emitoje jugumize ekibira ate nga kachama mamera tugenze kulaba nga abantu abakulu bwebanga bachama kizibu nnyo okubakyusa kati twagala gine emiti emito tujitegeke nga bukyali bamanye obuzibu obuli mu bukenuzi obuli mu kulyenguzi na biki bye bafiirwa singa egwanga teri wona kizibu ekyo kyokyo buli bwenguzi chovola conversation eno ba ntekateke eno tujitadde mu baana abato abasoma naba bali mu matendekero ketulowooza nti mu myaka mitono bagenda kubanga beba twala offices zino zetulabamu ate obutali zetulabamu enguzi so nga tebwe banga batendekebwa bulungi nga bakyali bato babamu n'omwoyo gw'eggwanga nga balina kyebamanyi abantu kyebafiirwa nga bali mu maoffice balidde enguzi kye kituleetedde okukwatagana ne Fenga National Debate Council okwatagana ne State House Anti Corruption Unit ekitongole ekirwanyisa obuli bw'enguzi mu maka ga President be batademu ensimbi mu lukungaana luno oba mu nsinkano eno okulaba nti abaana bano tebatamye enguzi nga bakyali bato nti bwe banaakula era bajja kubanga bakirabanga ekivume ne bwe banaabeera mu bifo by'obuyinza bagezeeko okugirwanyisa. Njagala okutunuulira kuba buli kintu ekikolebwa mubamu okusomooza nga kusomooza kiko musinza okusanga muteekateeka enteekateeka eno okusomoozebwa okuliwo nti oluusi ebyetaagisa tebimala naddala ebyensimbi kubanga twali badde twetaaga ennamba nnyingi y'amasomero okusinga eno gye tulina saawa zino naye nti ensimbi tezimala tulina amasomero matono naye tulowooza nti gye bujja mu maaso eyo enteekateeka eno eggwanga bwe linaali gyejumbiramu ennyo tujja kugigaziya tutuuke ne mu masomero agasingako kale akadde kano era nsikiriza negate ku mukushala Natasha enteekateeka eno egendereddwamu ki okusinziira era na nteekateeka ya bbanga ki okubanga mbangula abaana ku ngeri y'okulwanyisaamu enguzi neyanziza nnyo ndi musanyufu okubeera ku BBS leero nga bwe mulaba era nga bwe guli buli mwaka ekitongole kya State House Anti Corruption kyasalawo okukolagana wamu ne National Debate Council okubangula abaana abato okubanga bw'olaba population ya Uganda 70% oba ebitundutundu 7 ku population yaffe bantu bato ate bana abaana aba secondary bagwa mu mutendera ogwo ekitongole kya NDC kituyambye ko oba kunganya ng'era tusuubira era tukkiriza nti abaana bobabuulirira nga bakyali bato ku nsonga ezimu ez'enjawulo kibayamba okukula nga bamanye ekyokkola era ne bakikola bulungi so ffe ng'ekitongole kya State House Anti Corruption Unit tuli basanyufu nnyo okubanga ne guno omwaka tukolaganye wamu n'abaana bana abato okulwanisa obuli bw'enguzi nga tumaliriza ntegeddeko nti kyakatambula emyaka egisoba mu 7 nga muteeka enteekateeka zino mugenda komawa ekitongole kya State House Anti Corruption twatandika omwaka oguwedde okukwatagana nabo naye nga yo NDC ebadde ekitwalaganya kuva 2009 kino ekya Champions League naye waliyo ne National Anti Corruption Challenge eyo yo nayo ebaddeyo naye nga ffe ngaba State House Anti Corruption Unit twatandika mwaka oguwedde 2022 neera nga tweyama okubeerezaamu nga tuba supportinga mwene nteekateeka kubanga abaana gy'emiti emito era be bakulembeze abenkya so bagunjula saawa zino
kibera kikola makulu. Okay, embera bwe to bwechali wano ku office ya president eranjaga kutegeza nti ebisinga mbwe ntekatekeno tugenda batu bekuwa mu mpereza za fezi dako omuli amawulire Gambuuze kusayemu na amawulire Ageesigika kusaba nyandi ne Ivan Mbadi okutusako ebifananyi nze Suleiman Sabugwawo kangulekere Sandra kongerewo na amawulire ebisigadde tujja bbanga te tubikuletera. Webali nyoso.